له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متلا مجبك الله تبارك وتعالى بالجلال والإكرام تمسى وجهتي والله سبحانه وتعالى أتقوم أن تلب السلام أتوانغا زنغا تلب السلام أتوكوت جرلا تلب السلام أتسنك يوم القيامة أتلمون نيني الواب كيليزا أبا كيليزا أبا كيليزا نبي محمد صلى الله عليه وسلم. بكى نبي محمد صلى الله عليه وسلم يا جند تقولي له الجنة يا جند سبوق إني للجنة يا الله تبارك وتعالى يا جند الجنة أسانج ملايكة يتموز أنت قواني biari genda kunji damaga menti Muhammad egenda mugamati bika umirtu an aftah wewe nalagidwa bwogoze wano ejananji kule agenda kujingira mbaka sallallahu alaihi wasallam ولا بتشفانا نينجا أبو بكر الصديق رضي الله عنه مفاكيم بيجا. جاب الصحابة ومدي ديده. غني بعند أبي نبو بمدكو. جاب ينجيرا نيجينا يا الله سبحانه وتعالى. بعند أبي بيفه. أبتامنا بكم بكم محمد عليه الصلاة والسلام. Kubanga yegomba ko arabeko kubaganda be basahaba na muuza nti awalasna ikhwanuka ya rasulullah nabbi fete tuli baganda bu nabagamba nti amu muli basahaba bange baganda bange bagenda okujja oluvannyuma lwange nga tebandabyeko ate bamale banzikirize. Chitumara akubantu babasajifu tituli baganda ba nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwekiba bwekityo kiba kitegeeza kwekwata nnyo ku nkola ya nabi Muhammadin alaihi salatu wassalam. Tujyekwateko nnyo tujye ombaka sallallahu alaihi wasallam atutegeera nti ffe baganda be. Nabi bamubuuza nti oli bategeera otya? Nabagamba nti inna ummati yatuuna yawma alqiyama ghullan muhajjaliina min athari alwudu. Abantu bange bagenda kujja yawma alqiyama nga bakaayakana ebiyungo byabwe byebaafunanga mu wudu. Abu Hurayra kyeyava agamba nti nti faman arada an yutila wurratahu falyafal, yenna ayagala ekitangaala kye kibe kingi falyafal, agezeeko okulaba nga awuzu waba afuna agisusseeko ku kifo ekyo ekyalagirwa. فمن أراد أن يطيل غرته فليفعل. أي قالوا كوي غزية تانغا لا تشبه شوام أغزية بيونغو بي أكسينزي لا كوي أكسينغا كوي بيو إبيا لا كوي فنوام تلك
tugenda kujja twakayaka na maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ekitangaala kitwajja kuno ku nsi ekyokufuna wuzu kigenda kutwakira, kigenda kutambula naffe mpaka lituituka ku sirata. Sirata lwe lutindo olugenda okuteekebwawo nga luteekebwa ku mugongo gwe gw'omuliro. Nabbi yagamba nti assiraatu gisru yudrabu ala dhahri jahannam, lugenda kuteekebwa ku mugongo gwa jahannam. Allah bwe yali alwogerako yagamba nti wa in minkum illa waliduha, teri omuntu mumu okujjaho ng'agenda kuyita mu jahannam, agenda kuyita ku mugongo gwa jahannam. Kana ala rabbika hatman maqdiya, naye ekitangaala kyetwajja ku dduniya kuno kigenda nga kwaka mu maaso nga bw'olaba omuntu bw'akutta ettooki. Olabe ku muntu akutta ettooki, tooki tekulwa temulisa we mabega, bwe kiri emulisa we mu maaso. N'ekitangaala kyetuliba nakyo ekyo kyetwafuna ku dduniya olw'okufuna wudhu, kigenda kutwakira nga kiri nga bw'olaba omuntu bw'akutta ettooki. Kyokka abatulibeera emabega balibeeranga balaba nga ffe tulina ekitangaala naye nga bo tekibakola batya, tekibamanyisa. Bagenda kukoowoola bagambe nti unzuruuna naqtabisu min nurikum, mutunuleeko eno emabega naffe tufune ku kitangaala ekyo, tufune ku kitangaala kyammwe. Tugenda kubaddamu tubagambe nti ne Allah agenda kubaddamu bagambe nti unzuru waraakum irji'u waraakum faltamisu nura, muddeyo emabega ekitangaala naffe gye twakijje gye muvudde naffe ekitangaala gye twakola tya, tebalimanya gye twakijja nabo obwongo obutono nokuba nti balina kyakukola baligenda kukyuka baddeyo emabega. Allah agamba nti faduriba bainahum bisuurin lahu baabu, Allah agenda kuzibawo nga tebakyasobola kudda emabega. Tuli bagoberezi bannabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumwekwatako nnyo mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu buli bye yasomesa bye tugezaako okukola. N'ebigambo ebyo tuli mu darasa yaffe ya tafsiri, tuli ku suratul baqara. Suratul baqara omurundi oguwedde twali tumaliriza aya ey'okubiri, dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, twali tugimaliriza era nakona ku bigambo bino wammanga, nakona ku bigambo ku bintu ebituyambako okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Bukyali n'endeka y'akantu katono nnyo kenjagadde tutandike nako. Ketwayita maratibu taqwa, stages za taqwa ez'okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Kubanga twabijja mukagamba akagamba nti huda lilmuttaqin, nti Qur'an bulungamu bwabo abatya Allah subhanahu wa ta'ala. Kyenava nfunayo akagamba nengamajakabagamba nti maratibu attaqwa, stages z'okutya Allah subhanahu wa ta'ala.
kubanga mukutya Allah tetuli ku stage emu tuli mu stage ezinjawo tegerekisa stage ziri nnya bataano oyinza okunoonya ku stage ewawo otuuse mukutya Allah subhanahu wataala olindawo stage esooka أن يتقي العبد الكفر بالله عز وجل. يموتوكتا وكبيرهم كافي. فهذا منزلة فهذه المنزلة هي ستيج يا بمزوك سلامك. أبا سلام سلام. نبقى يجي لهم سلام. Baba tukuddamu kubeera omukafiri. Kyokola omubaka Muhammadin alayhi salatu wassalam. Muhadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Yagamba thalathu. Man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Ebintu bisatu omuntu bw'abeera nabyo. Abeera afunye obwomerevu bw'okukkiriza. Ebintu bisatu. Wabeena nabiyo afuna obwomerevu bw'okukkiriza ekyokusatu nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti an yakraha an yauda fi lkufur ye muntu okutamu ennyo okuba nti abeera omukafiri omutima gw'obuwulira nga okutamu ennyo okubeera omukafiri fahadhihi manzilatun ani eyo stage nene tegereka kati almartabatu lula stage esooka an yattaqiya linsaanu ye muntu okutya alkufuru okubeera omukafiri ntegereka bakono bange ntegerekise ngambe stage esooka lwaki stage eyokubiri an yattaqiya adhunuba walmaasi ye muntu okutya amala okusiramuka n'abeera mu busiraamu buno fayattaki adhunub walmaasi fala yartakibuha n'atandika okutya amadhambi salamu aleikum ki ekiriwoozo tekitegera bulungi endongo yetutute ebirowoozo evudde wendo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نهاية النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال له ما يرمى لك ونوم ويجي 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 فزت بدل كتب قانون باقي واني Suri la. Lebe yuko bili. Eba nechi. Apa nko kutia madhambi. Mbuchima kwa kupanga kutio kwa madhambi. Obeira kulevo. Yaba kiliza Allah subhanahu wa ta'ala al-muminuna. Abakkiriza mbiyise mu kipayo okuba nti obudde bugenzegenze daraja addarajatu thalitha levo y'okusatu eyabatya Allah subhanahu wataala humu alladhina yattaquuna ashubuhat walmalazzat munnange no gurupu nayo weri batya nnyo الشبهات سكسمة الشبهات إبى بوزا بوزا غومنتو بقى تشتمونيرا على بانج تشتري حرام أتا عندو كلا بانج تشيلينج تشيلي حلال يتشكي على بانج تشكي ليزوا أتولو سن على بانج تشتا كلا تشي نبتي يا جماعة فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضي ومنتو واتشبهات
الدنيا بجيانه تجري كسا لف اسم بيوم ان يتقي المباحات وهذه منزلة الزهد في الدين يمون طوبتيا إذا كيرزوا نبيا مكيرزوا نيجا موانوت نيا بقولاتي أبيتيا بيزو مولتي روزو أيو منزلة يا زهد تريجو غيركم ماسو بإذنه تبارك وتعالى بتجري كسا يا كتير يكيرز والله يكيرز أنا يكيرز نعم مساجد تمسانغا النوم باتيو كزيم بنونج غاغم بنتي زينة الحياة الدنيا بيأكلون ده بياتي ياس تري جو غيرك إن شاء الله تعالى وبها ختمت الآية الثانية نبي قامبه بيوم آية يوكو بيدي جمالي للزا لالله سبحانه وتعالى قامنتي الذين يؤمنون ذلك الكتاب لا غيب فيه هدى للمتقين أي القرآن إرنغميا أو أبينك يا الله سبحانه وتعالى. إريا إن تاج موسى فوق ترى تجده. إتيما بيجا. تطانديك أمس على مني. تطانديك أمس على مني. نعم. إريا إن تاج موسى. إريا إن تاج موسى. نعم. Zembuze. Hein? Ouvre-toi, vous dites-vous. Non. T'es dit à vous, avec quoi, non? Zembuze. Yakubuze, Inch'Allah. Allah, il faut que vous vous ya kujana mudi diguanga igwe sent ya we good la yanukula bwenkulanga oba muchita cha wani revising ya yanukuru kuchi naam aya yukusaka Allah subhanahu wa ta'ala ya gamat alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salaam وبما رزقناهم من يفقون باني لزا مجسا وشايري باني لزا مجسا وشايري وليايزو كوي بوزروا تنجو قدن بوينشو بناني إلمو آيات ensi w'okuvuunula n'okutegeera newakubadde nti omuntu ayinza okulaba nga nyamu nga bwakwata tafsiri ya Abdurrazzaq Sheikh Abdurrazzaq mu Luganda oba mu Luzungu ya ngaalaba kyangu okukitegeera ghayra annaha neebananga kizibu nnyo wasia kigazi kabiira kinene من أجل هذه الآية والآية التي تجد نبتاني قرواليه اختلف فيه المبتدعون باجي من نبدا باجي وكانه فسلكوا مسلك الخوارج أبا خوارج نبقى نبتقين عندنا والمرجع سلكا نبقى مرجع نبقى تسيدي عندنا والسلف جهة نبقى سلف نبقى جهة والأشعريين جهة أخرى ونوتنا بأشاعرة نبن مكوتا جهنا هذه الآية آيين هي التي تثبت ينويزا وبكرزا ومونتو
ala ma yattaqihi fi ayati al-ula chabadatia ku aya esose kulembede fa hadhihi tuthbitu imanu enonekinenyeza obukirizaabwe فكأن الله عز وجل فكأن الإنسان أو فكأن العبد أمدوا لينجا يبوزا تقوى أباتي الله بيبالو وانا الله قال ذلك الكتاب لا ريب فيه إن قلان تريم بوسا بوسا هدى للمتقين إرونا ميابا أباتي الله فكأن الإنسان يسأل أمدوا لينجا يبوزا انت أباتي الله بيباني أبتي الله بيبان فأجابه الله جوابا مقنعا الله نامون قلت الذين يؤمنون بالغيب بيبو أبكي لسا إذا تلقواه نيمي تتقواه الذين يؤمنون بالغيب بيبو أبكي لسا إذا تلقواه نيمي تتقواه ويقيمون الصلاة لبيمين زوال السنة التانو ومما رزقناهم ينفقون نزكا نسداكا نبي أبقى الله بيا بابا قبل الدين نبا تبقى دوالين نبا بواقو أبابا بيتاقا بيتكريس بيتكريس الذين يؤمنون بالغيب جدام بيبو abakiriza ebitalabwako yuminuna bilghayb bakiriza ebitalabwako nebitatukwako wayuqimuna sala nebayimiriza wasala ttaano wamimma razaqnahum yunfiqun nebikuba nebyetuba tubagabiridde Allah byaba bagabiridde nebakwata kwebyo Allah byaba gabiridde nebawaayo kulya Allah subhanahu wa ta'ala zakatan kanan ebere zaka au sadaqatan ebere sadaka amma hibatun oba kibere kiramu kubanga alifa okuwaayo tuwayungiriza mirundi emeka mirundi esatu imma zakatan ebera zaka فهي الفرض الواجب في القرآن والسنة يتجوب يا إما بلا صدقة وهي نافلة بلا صدقة ومتجاوايو أيوة السنة لا حد لا تينا فتتبيمه وكجاك الله سبحانه وتعالى كي يقام بتتمجايو والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتلوا وكان بين ذلك قواما وبو وايو وكذا وقرا من قتوى ملاكو اتتو وبقو دنيو وبرو بيرا وكي وبرو وكي ومتكو بوكساتو وهي الهبة تيتو هبة الهبة تيتو أنت من يجيرك الهبة تنوي وسكا إسماعيل كامبني bajita alhiba tours and travel agenda jitambuza mu Uganda alhiba chechirabo omuntu chawa oyayina achiwana atalina achiwana omukafiri achiwana omusilamu ndegerekise ekirabo kirabo osobolo kiwo omukafiri osobolo kiwo omusilamu osobolo kiwo omugagga osobolo kiwo omwavu bikhilafi baqiyati alinfaqat ngo chao kana kubi ebikozo bitya ebikulembedde buli kimu falikulli masailun tujagogera kwa inshaallah taala alladhina yu'minuna bilghayb abaitibwa abakiriza abaitibwa abati Allah abaitibwa abati Allah humu alladhina yu'minuna bilghayb bebakiriza ebitalabwako ebitatukwako nga tosobola bira bakona masogo tosobola bitu kako n'obikwatako tosobola bikombako n'owulya bwe biwoomerera yadde okuwulira eddoboozi lyabyo wa innama yu'minu biha alqalbu omutima gubikkiriza bukkiriza ebitalabwako n'ebitatukwako tegerekise barakallahu fik awo njagala tuwangalire
darusi yaffe eyaleero inshallah taala naye nga saagala kuwanguwa nnyo era ndowooza nti tukwateko akagambo kamu biibirihi tabaraka wa taala wahuwa aliman alladhina yuminuuna beba abakkiriza yuminuun abakkiriza yuminuuna kawulira akagambako yuminuun yuminuun kubanga mu aya eno mulimu yuminuun obiwulira ebigambo ebirimu tugenda bikwatako buli kimu ku kimu yuminuun tugenda kikwatako olwaleero alghaib tugenda kyogerako iqamati ssala tujja kyogerako mu misomo gyaffe egiddako itau zaka yutuna zaka wema razaknahum yunfiqun n'okutola zaka nebifaana bwebityo tujja byogerako misomo egiddako naye nga olwaleero wejagala oteeka ebirowoozo aliman aliman obukkiriza obukkiriza yuminuuna billah yuminuuna bilghaib bebakkiriza ebitalabwako yuminuuna abakkiriza almuminuun abakkiriza yuminuuna abakkiriza almuminuun abakkiriza aliman obukkiriza bitegerekeka almuminu omukkiriza fasualu lan walmasalatu lan ma hiya aliman iman kyeki tegerekeka ma huwa aliman obukkiriza kyeki arafaha alulama salafan wa khalafa abamanyi bakinyonyola kuva mabega kama sanadhkur nga bwe tugenda okulaba insha allah taala nga bagamba bonna bakkiriziganya nga bagamba nti al iman ekiyitibwa iman huwa tasdiqun bilqalb kwe kukkiriza n'omutima wanutqu billisan n'oyatula n'olulimi walamalu bilarkan n'oteeka mu nkola by'okkiriza n'ebiyungo byo yaziidu bitaa imaani yeeyongera na kugonda weyankusu bilasiyan n'ekendera n'omuntu kola madhambi faliman kyebaita iman huwa tasdiqun bilqalb kwe kukkiriza naki n'omutima ebigambo ebyenjogere obiwulira byetegereze nnyo oteekayo nnyo ebirowoozo bigenda kukukyalenjinga gye bujja naye woonoowulira nga bikukyalenjinze omanya n'abannabbidaabe byabakyalenjinga ne bibatawaanya naye balimu okutegeera ntegereka kino kirabo kimpeererwa nga nyingira muzikiti alhiba simpedde nyingira muzikiti naye atimpadde mwesiga kyebaita iman tugambye nti kwe kukkiriza naki mutima ekyokubiri kwe kwatula n'olulimi oyatula ki oyatula kino kyokkiriza ku mutima ntegereke bw'omala okukyatula ku mutima wataamal bi arkanik n'okola n'ebiyungo byo nga muktada ma saddakta bi qalbak nga kikwatagana ebyokola mu biyungo bikwatagana nekiwakkiriza ku ki ku mutima era nekiwayitula ku luki
kurulimi mtegerekeka kakati kumanya mwoto okenda kukiriza nange ntibanange imani teyenkana nkana bwechiri okukiriza okwange kwenyinake kwenkana nkana na kukuo ato okukota kwenkana na kuwa munno nedda okwenkana nkana okukiriza kukola kutya kusingana kyovula ngo wanuniya yali aradde abatali bakkiriza bamubutadya wanuniya yagamba nti imaanu jibrilun wa imaanu allazi rakiba almaasi indahum siyana imaani teyenkanankana okukkiriza tukola kutya tekwenkanankana ngenda kusiba nsaano ku mazzi kyeki ngenda kugera ebigambo nga tebitegerekeka ngenda kumenyekera bwereere mubitegeera ngenda kumala biseera mubitegeera wallahi lo iri munzibu nnyo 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 naye njagala gyesahala ekola etya njagala gyangu yekola etya etegerekeke kankantino kantumirire kubidda tulina ebintu bibiri ekisooka kiyitibwa iman ekyokubiri kiyitibwa al islam ekimu kiyitibwa iman ok tulina ebintu bisatu ekimu kiyitibwa iman ekyokubiri kiyitibwa islam ekyokusatu kiyitibwa takwa ebigambo ebyo bisatu biwulira byonna bikuŋŋaanira fi nafarin wahid mu muntu ki muntu omu ayina obusiraamu yayina obukkiriza yayina ne takwa ghayra annaha tataghayar hadhihi alkalimat tataghayar ebigambo bino byawukana mukubivuula mubitegere binjogera mubitegere nkalubyemu koba nyanguyemu nkalubyemu bwe nakalubye binategereke kankalubyemu katono nnyo kankalubyemu katono nnyo obusiraamu al iman wal islam ayuhuma afdal obusiraamu n'obukkiriza kyekisinga obungi bwe tunava ekyo tujja okutegeera bungi obusiraamu n'obukkiriza kyekisinga obungi busiraamu siwulidde shekh saidi obukkiriza ate no mpulire ekigambo ino mpulire obusiraamu nimpulire obukkiriza abeeno namukyusa sheikh I would rather discuss to you more, but the time is not allowing me. It's unfortunate. Naye. Mukiriziganyize kuki? Okay. Kale obusiraamu n'obukkiriza omuntu asooka kubeera ki? Mumwongera basi bundi eyo sooka kubeera mukkiriza ina kubeera mukkiriza ewo ina kusooka kubeera mukkiriza kati oyina kusooka kukolaki nedda soka oyina kusooka kukolaki n'obeera omuki seeka
ndozo uri denti fina tuli muziki gumu ni aba mbagamba kino na aba mbagamba kino njagala anatahida asir tuberene kuli ki dimi njagate nkaruye mu ko bwentyo nsobola kutegera mu tegera ku mpozi mugena mtu wa kutu kwenye kumpita kwa kutu kwenye kumpita kwa na Kuri kuchori, anti achori nchi, chawe. Dina koko nyonyo. Bwemanya karuba discussi na mwabavi, na ba na ba ni mchiga mocha. Namuga kusina mwe kusinga, bogo soka e, namuga kusina mwe kusoka. Nanya karuba discussi nga. Allah ya gama subhanahu wa ta'ala, siku saidiya mu, siku saidiya mu, ni mwabada siku saidiya mu. Allah ya gama subhanahu wa ta'ala, itikalat al-a'rabu, amanna abana charwaji wa nabi sallallahu alaihi wasallam natukiriza allah nabagamba kun gendo bagambe lam tu'minu qalat al-a'rab kun lam abana charwaji nabagamba natukiriza allah nabagamba kun gendo bagambe lam tu'minu temunabera bakit walakin qulu aslam nabagamba tukozo tia atamba nabagamba tshi Usalamu babu soka. Bumgamba bumche? Bumgamba bumche? Ishtekeza ni kusaidiyo? Kati Allah ya gamba tabaraka wa ta'ala. Mitaba sozimu. Allah ya gamba tiyaiha alladhina amanu. Udukhulu. Fisil mikafa. Mitaba sozimu. Tusoka cholo. Tusoka cholo. Yaiha alladhina amanu. Abanga bakiriza. Udukhulu fisil mikafa. Mwingine mubusilamu. Urotuwa tusoseche. Pula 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 pula. Njaka na viru mzo vijewa nufenda tukwata kubolimu. Tusose usilamu. Ochari yeyo. Ochari yeyo. Ate mwambanda mwagamba mtia. Ndibukiriza. Ndibukiriza. Allah ya gama tiyayu haladzina amanu. Mbazo mwagamba mtia. Biar nama dia jangan aku biogi nak sekawan mukut yang orang uci, kuplek. Bagaimana dia bingam aku belum biogi dah. Esok aku tak kuat tu aci malah tu aci kerap kuki. Esok ciri, era sikit. Kakak tu biogi dah, kau bina bimeka, bimeka, bimbi. Jangan apa gamanti. Al iman wal Islam bigamu bino byawukana. Buli kimu kitegeeza kyakyo. Bwe biba bijjidde mu aya nga byonna bikola bitya. Nga byombi mu ebiri. Bwe biba biri mu aya nga byombi mu ebiri bibiri. Buli kimu kitegeeza ki? Kyakyo. Naye bwe kijja nga kiri kimu mu aya kiba kitegeeza nti kitegeeza nti kibyebimu mubitegeere wabula tegeera kino barakallahu fik tegeera nti anna alislaama kye bayita busiraamu hiya fiilu ljawarih byebikolwa byebiyungu ebikolwa byaki byebiyungu sala kubanga okimanyi mulungi naawe kibaita obusiraamu kiina empaji meka tano swala si yesoka kusiba ramadan kugenda mpona mpona damtulie swala si biyungu zaka si biyungu sawmu si biyungu ate hijja si biyungu kakata hal fil iman yangu kukiriza obukiriza hiya al-af'alu al-qalbiyya bibikolwa byaki byo mutima tomanyito obusiramu obukiriza bwine mpaji mukaga kukirizani yawm al-akhir onakuwe komerero al-qadar khairihi wa sharrihi mutima ndegereka idhan fal-iman ف
fal iman obukiriza buli kuki ku mutima ate obusiraamu ne bubeera kuki ku bikolwa tukiriza tutambude bulungi kati mukomeo al iman kyebaita iman tugambye kiina empaji kirina empaji satu se tuli ku musiraamu tuli kwogerako gye kujja obukkiriza bulina empaji mmeka salaamu aleikum al iman lahu thalathat arkan obukkiriza bulina obukkiriza buyimiridde ku misingi esatu togita to bwenagamba empaji kijja kutawanya buyimiridde ku misingi emeka salaamu aleikum obukkiriza bulina empaji mmeka mukaaga naye obukkiriza buyimiridde ku misingi emeka esatu omusingi ogusooka hiya huwa attasdiiqu bilqalbi okukkiriza naki omusingi ogusooka kutegerekesa omusingi ogwokubiri huwa annutqu billisan okwatula n'oluki n'olulimi tegerekeka omusingi ogwokusatu alamalu bil arkan okukola n'ebiki nebimu kakati omuntu yenna akendeera ekimu ku ebyo bimeka ebisatu fala yusamba bimuminin tayitibwa muki fahatha raddun jamilun kuno kwanukula kulungi nyo eribaseeka abayibire ku bituuti wano nga ramanzaani etuuse ne bagamba nti allah ramanzaani yagiralika kubaki kubaki tebabulyanko baseeka mugenda kukkiriza nti hatha raddun jamilun lahu nti kuno kwanukula kulungi gyebali nti kyebaliko si kiki si kituku allah ramadaani yagiralika kubakkiriza ate era nga baki tegerekese kubanga nawe okimanyi bulungi nti ramadaani okusibumizi gwa ramadaani empaji zaki naye allah bweyali agiralika yagamba empaji y'obusiraamu allah bweyali alalika empaji y'obusiraamu yagiralika kubakkiriza naga ti ya ayuha alladhina tegerekese na kakati singa omuntu ku bino ebisatu bino afunako bibiri fahatha la yusamma bimumini tayitibwa ki birwa ebisatu birwa singa omuntu musanga ngaomutima gwe wallahi tegukkirizanga la ilaha illa llah muhammadun rasul ngaomutima gwe tukulapya tegukkiriza wabula mwana wattu nga akyogera ku lulimi lwe naye nga ku mutima tekola tya akyogera ku lulimi lwe nga ne swala akola atya asaala naye nga ku mutima tekikola kitya tekiriiko fahatha la yusamma bimuminin tayitibwa ki ntegerekese bannange ayitibwa ati ayitibwa munanfusi jazaka llahu khaira kubanga allah bwe yali ayogera ku bannanfusi yagamba yaquluuna biafwahihim ma laisa fi qulubihim wallahu alamu bima yaktumun wati allah subhanahu wa taala ayitibwa munanfusi kiri singa omusajja ku mutima gwa kintu akikola atya akifiiringa akirina ku mutima gwa kikola atya akirina naye nga olulimi luganya okukola kutya okwatula takyatudde naye nakola atya naye nemubiyungo nakola atya fahatha la yusamma bimuminin oyitayitibwa mukkiriza wahatha raddun jamilun kuno kwanukula kulungi okwanukula abantu abatambuleyo ku sitriiti ng'omusanze tasaala tali musola naga nti obukkiriza buliriddawa buliriddawa ku mutima twagala tubanukule tubagambe nti nedda bino birina kutambula bimeka bisatu birina kutambula bisatu ayina kukyogera bw'aba takyogedde wallahi n'obusiraamu batabuyingidde laba hadithi eri mubukhaari ekyafayo kimanyire obulungi taata wombaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayitibwa abutalib mumumanyi abutalib yatasombaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam
mubiyuna. Abantu bonna n'abakafiri bakkiriza nti yagenze nani? Yagenze Muhammad. Ekiseera ekyokufa bwe kyatuuka, amawulire gatuuka ku Muhammad nti kitaawo Abu Talib yetaatawa Ali ibn Abi Talib, yetaatawa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, thalithul khulafai, rabiul khulafai ar-rashidin, yetaatawa taatawa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amawulire gatuuka ku Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nti owange taatawa ali ki? Ali mubi. Nabi Muhammad n'azza amawulire n'adduka ebiseera agende eri kitaawe, kubanga kitaawe yali tagamba nga kigambo nti la ilaha illallah muhammadur rasul, nga takyatulanga naye ng'akirinawa, kubanga okumanya kirina ku mutima yagamba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad lekera abantu bagenda kukutta. Muhammad namugamba nti yaa taata wange sigenda kulekayo kwogera kigambo kyo, ddala namugamba nti genda nja kukutaasa kubamanya ng'oli kuki, ng'oli ku mazima. Yam kul la ilaha illallah singo tegede kize tu kitufu yukira la ilaha illallah chiwete yaka abantu bangi nyumba kafiri jebalie jebalie nga bamanyi nti abasilambe bali kukiki kukitufu, fe waffe kukyalo twakula n'omusajja mpulira omutima gwange gwagala okugamba nti Allah musafiri nenga kisoma kityo nze okusoma kwange kwonna omusajja gwakulira ki sasoma sasoma nasomera musula ekitabiso nasomera musula ekitabiso omukadde wange teyina sente alhamdulilahi naye nga twagenda mu kyalo nga tujjanga wano essomero liri wano ku muzikiti ne tupangisa akayumba abantu nga 15 awo esente zekisula tuba tutya naye nga tugenda ewaffe gye tuba tuvudde ne tuleeta kukopa kopa mumanyi kopa ne tuyiwa mu nsonda yaffe wali ne tusaasaanya kuba kopa asobola okumala emyezi n'emyezi nga tafunze era experience zenyina nga tumuyiwa wali mu kasonda ne tusaasaanya bw'omutuma wangu oti amera naye olwo osaasaanya takola ati tamera nga tulya kopa oyo wagwawo nga tugamba munnaffe nti katigweddayo genda mukyale gwomwe nawoleeteyo ensawo nga buli omu nga buli omu mutamu aleeta omulundi guki okukopa sakasimaidalekanyumiza abantu bano katwasalanga kopa oyo ebiwayo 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 ntekabaza ntekamu omunnyo ne tukola tutya wallahi musajja yampanga kopa oyo sirisira yafa abantu bonna baagulanga mugule nze yagambanga nti buli muyizi yamunne kopa gwoyagala twala genda omusajja ono yanjagalanga nnyo era nga ffe tulowooza omusajja oba yasiramuka si kyekyo munnange ye musajja yekka ataalyanga nkaafu era nkukyalo bamanyi bakyagerakoata yali nga mulunzi wa nte enzungu ente enzungu zimanyi efa we zigizifaamu era nga bwefanga agamba nti eyo nkaafu sikola am muslim siramuka obeera musiraamu allah subhanahu wataala teyamuwa hidaaya era nga ye abantu bonna bawangala nabo bakitaffe basi allah teyamuwaki kataata wa nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallam atuuka okufa ng'ali ku saidi ya muhammad sallallahu alaihi wasallam nabbi azambalira agenda okutuuka ewa kitaawe nga kitaawe waliwo abasajja sanadid quraish abanene baquraish bazze be bamusooseeyo nabbi n'atuula ku mutwe gwa kitaawe namugamba taata ya amu qul la ilaha illallah gamba yogera n'oluki kubanga taata we yenyini yatuuka n'okugamba ekigambo wallahi nga byewuniza yagamba nti laula almalamata mahabbatan singa tekwali bantu kuba nti bagenda kunenya nti goberera eddiini ya muhammad n'aligamba nti la ilaha illallah naye ati abantu bamwena mumunenye yaam qul taata gamba nti la ilaha illallah akigamba akikola atya akirina taata wa muhammadi oyo taata wa ali ma teyali ku mbizzi nedda teyanywa ku mwenge nedda sirusiramu omusajja ono wallahi naafanga ekigambo takyogedde la ilaha illallah
ntegerekebe era omuntu bwaba ekigambo takyogedde bwaba takikkiriza ku mutima tuvuddeyo nakyo bwaba takyogedde si musiraamu kaakati wallahi ekyokusatu bwaba tatadde mu nkola ebyo era bwatu bwafaanagana waladillatu fi dhalika kathira obujulizi bungi tugenda kukwota kubwote inshaallah idhan faliman omuntu okubona omukkiriza labudda an takuna lahu thalathata shurut thalathatu usul ayina okubeera nga ayina ebikolo bimeka misingi esatu akikkiriza ku mutima akyogere ku mumi akikola atya ntegerese bakalafe kakati wali bamurujia abamurujia mubamanyi bamurujia kantandike newali bimanyi alkhawariju bakhawariju bamanyi babeeranga kusafi era nga bwomakigede kusafi wavaawo tojja bategeera tulina bategeera embeera zaabwe n'ebikolwa byabwe nga ne baba bali mukasiisira obamanya nti bakhawariju kyokka te bwebamakingira ku muzikiti nti bebali mu muzikiti awo wasobola okubeerawo mu muzikiti awo ng'abali awo mulimu abatali baki khawariji ntegereka nga bwe tubeera mu muzikiti wano nga mulimu abasalafu n'abatukolera haqan wallahi nga tuli mu muzikiti wano nga mulimu abasiraamu abatali basiraamu nga mwebali muzikiti katomaki nga muzikiti nti ogwo gwabasiraamu mumuzikiti nga bwekitegere musobola okubeeramu abakolaki abatali basiraamu ii wallahi bagala hidaya mutayaana hidaya aliawo jasitiiriziya atula naye wasibirayirizi taba musiraamu omusajja yalinga wali mumanyi mutunulako nenewunya nokwewu banayogera ekifo mujja kumutegera saa mutege biiseeko emyaka byasuka abasajja yali muzikiti n'ekirevu kye kinene n'ekirevu kye kiki kisinga ekyange mashallah tabarakallah ko omusiraamu abeera n'ekirevu kati musajja wattu shetaani nemukema nabba akabokisi k'omuzikiti bokisi mugumanyi kagwira nakamenye kati kumakya saawa mukaaga taanaawo kuti kyobadde obu bannanga enjala bannanga yunoyusi i have byemwawezama bamukubye ki bagita batya okubye saaki bamukuba saaki basanga muwaleti bagenda ogibikulanga nekirevu ki nempale ze ziriwo nga muwale temuli muyirizi gwe irizi yaki irizi yaki amatama nte wakijjawo amatama ntenge irizi yenyini kubanga irizi te irizi biyemu awo biyemu awo biyemu awo bulijjo tulowooza oli kumba olimu nga bwenkuba bweti nekyamwesa muyalebera mushirika omusajja oyo yalebera nemigo gye bamuba nemizi bamuba nemikondo yalebera nemushirika ena baali bamukuba bubbi yebbye antayogere gyeyajijjakumba erizi enyini yajesibira kubanga yazisibira abantu kati we mulaba bwenti naye weomusanga wotyo olowooza nti musajja musiraamu onawedde ne muzikiti abeeramu ye wallahi nenakasera abeerayo tolowooza mulaba nawe bakubanza mumanyi kati kwandabanga giteri ayagala kunayoleka مشكلة عظيمة.
مشكلة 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 عظيمة جدا. كاتنا مسلم يا بطل مسلم بقربة يا بينهم كتب خوارج ضلوا في هذه المسألة، وهذه المسألة سبب إخوائهم من أسباب إخوائهم. موسى جاء بابوسا يا مو يسوع يا إيمان. أنت قريت كذا؟ بوي باتبوك إيمان. نبوزا إيمان تشي. نبشي نيولا. Gawe balaba, bonga balaba. Tewo mtu yele singa kula ezami dede, kambanga, eriobi, eriowensi, na mazambi amarala, famu wakafiru, amele mukafiri. أيها الخوارج، أمان جاب الخوارج، ومتصور كل الذنب قدني، نه الله ناس كنا جا ميتا مكيريزا، مُشِمَّني، الله يجمع سبحانه وتعالى، نبي يجمع صلى الله عليه وسلم، أنت إذا التقى المسلمان بسيفيهما، فالقاتل والمقتول في النار. Singa wasilamu amadu wabidi wabu. Wasilamu babidi wasitinkana na hibiso. Newate magana. Newaluana gana. Ase nase. Negubase bawa. Chitufu. Ante ya wumuli. Wawasi wasilamu. Sime chile. Fina. Wumuli usime wawa. Naye Allah ya laga antiate. Ubobo tegereyo Allah yalaga anti ataba silamu abakiriza basobola okulwanagana ne balwanagana ne batingana n'okubagana n'okubagana ddala Allah yagamba subhanahu wa ta'ala musurat hujurat wa in ta'ifatan singa gurupu bbiri minal mu'minina ezabakiriza iqtatalu zirwanagana faaslihu bainahuma mulongose wakati waabo kakati no aya fasamma Allahu almuqtatilani almuqtatilaini mu'minai Allah naalaga nti abalwanagana babiri babera bachi ntegereka fa idha fa kaifa jamaa bainahuma kat aya tusigatta tena hadithi tugamba nti hadha dhambun onakoze dhambi nakola atya natto omuntu فهو في النار الله قال من يجزاه وهذا المقتول أنا بس في النار نهاجن الله من يجزاه مريرو لأنه رئيسه نجابته نهار وزكولا جا كتة الله نبى يجزاه مريرو لارتكاب ذنب ربك رجتي إذن نه الله إن شاء أخرجه من النار الله قال ما يقدر أن يخرج نهار بخواري جلوا دمت مخلدون في النار بابا انتقل كات المرجئة فالمرجئة بمرجئة بابا غامبا أنهم أوجبوا الجنة باغا ما تشونوا مجنة لمن شهد لا إله إلا الله أقامت لا إله إلا الله مصرا بقلبه ومتما قلت تبو غامبا على ترك الفوائض نوابا قالت ابي اوتيكا وسمو تارك الفرائض نوابا ما تكون تارك ابي اوتيكا ابي رمو كيريزا ذنبا بمنزلة ركوب المحارم نوابا ما تيريو الدارة يفانا غانا نموت ابا اقوز امام ندى تبا غامت ندى يتبو مكيريزا أتكلم دكتورانغا، أقول الله يقول أتيا، نجيبهم كل يقول أبيتيا، يقول، وابا تقولز، تايتي بمشي، كده. كاتلنا بيجينا كونتر وانيا، بيجينا كبير بيجوا بيتغير، كاساتو ينغيري، نه المهم مبارك الله فيك، يعاند بتجيزا، نتيجة بيتو بيساتو، بيبي ميديا كوايتي بواني،
bwayitibwa omukkiriza bwabeera ne bino ebisatu abeera mukkiriza owannamaddala bwabulako ekimu ku bisatu tabeera muki tabeera mukkiriza alladhiina yuminuuna bilghaibi kakati allah subhanahu wataala yalaga nti omuntu yenna ayitibwa omukkiriza ayaati zonna zonaosoma mu qur'an buli onoogisoma nga allah yogera ku bakkiriza makurunatun bilamali saleh allah yaziteekako nti omuntu ono ayitibwa omukkiriza ateekeddwa kubanga akozesa ebiki ebiyungo bye allah gamba ti inna allazina amanu abayitibwa abakkiriza waamilu salihat ne bakola emirimu emirungi watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr ntegereka mu surat alkahfi yagamba atya الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون صالحات أن لهم أجرا حسنا وهكذا آيات زني زوجلكو وبكريزا مبقرة ونا زوجلكو تومون فينا أبا أينو بكريزا أتاك دكو بانتي أقول لك نتاك نسبال الله فيك أنا أتاك نتاك بكريزا ani ategedde kyebaita okukkiriza ani atakitegedde no abazikirikale ndi sagala kwogerako lwaki ono mweno kino tebayingiramu bayingira mu gurupu ki mu gurupu ndala abazikirikale nge bayingira mu gurupu ndala nkakasa n'omutima gwange nenjatula n'olulimi lwange nti abazikirikale nge sibatuufu kukyebakola batya kukyebaliko baarakallahu fikum bateekeddwako ebibaizinga newankubadde si bakaafu bakasigamba ti bakaafiri bakola ekintu ekitali kirungi bingi bebateekeddwa okutegeera basooke bakole nawo kakati baarakallahu fikum omuntu yenna ayingira obusiraamu salaamu aleikum ayingira obusiraamu olaba kyasooka okuyisa ku limiro kiki mu luganda olaba bwajogera tinzikiriza n'omutima gwange olaba kakati omuntu yenna ayina kuddayo ye revising yenna ayagala okubeera omukkiriza ayina kuddayo ye revising ma mada imanihi bihadhihi lkalima obukkiriza bwe ku kigambo kino buliriddawo la ilaha illallah ntegereka buli lunaku webuuza bulinaku webuuza nti oba ndimu abo abakikiririzaamu ekigambo kino nolanaku okwerivaizinga la ilaha illallah la ilaha illallah kubanga okkiriza nti olimu abo abakyogera si bwe kiri olimu abakola batya abakyogera la ilaha illallah ekigambo kino gwo nookyogera ku mutima nga buli kaseera okisa ku mutima gwo nga ne mu lulimiro kyekiriko nokiteeka ne mu biyungo ojja kubeera mukkiriza biidhinihi tabaraka wataala wama ada dhalika bangi nyo basobola okwejja mumukkiriza nebigambo bino babiwulidde naandika okulowooza nti kutufa ekigambo kino kyogera naye ku mutima sikola ntya kale ekigambo kino nkirina ku mutima n'ebigambo okyogera naye mubikolwa ndi mwenzi mwakimanyako nti abantu ba mirundi ebiri omuntu asobola an yushirika billah qalban wa amala omuntu asobola okubeera mushiriku nga mushiriku akola shiriki mu biyungo byene ku mutima gwe mukimanyi bulungi mukimanyi tukimanyi ani atakimanyi oliku tukimanyi omuntu akola shiriku ku mutima gwe ne ku biyungo bye ng'agenda musaba bulungi nnyo nagenda emiiringa n'omutima gwe gukkiriza nti gwomanyigwe enemiiringa enkolera otegeera bulungi ku mutima gwe ngaakola atya nze wallayi kubulya bwe mba sikanyweddeeko si nga ku mutima gwe akikkiriza mwana wattu nga ne kulimirwa akyogera nga ne mubiyungo byakikola atya mwe mukimanyi bulungi nnyo nti omuntu akola asobola okukola shiriki fi lafaali duuna fi qalbihi nga ku mutima gwe sikyalina naye ngaakikoze mubiyungo era nga bw'aba amaze okukola shiriki ono yatahassar qalbuhu ng'omutima gwe guddayo ne gwemenya akati wallahi
وهكذا بقية الذنوب نما ذنب يبلا بقى توقع فانا قال ومتوا صور كلو ويز والله يوم تبقى تقول أتيا تشكري زام كاتب وابا تشكري زام نما لا تشكر الذنب ناري كورا ومتوا بقى نقطان كوكو كويمينيا فهذا مؤمن ويأتي ومشي ومكيريزا أبو بكر بيجامع عليه الصلاة والسلام حديث كان يسميه نبي يجامع إن المؤمن يرى ذنبه كأنه قاعد تحت جبل وبيده مكيريزا أكنولي للذنب إلى جابا ودم ناري قوام الذنب جابا ودم تكيرك كان ناري لبانك بولا بمسجع تدي وانسي ورسوس ngesawo inala banguru kola rutya olumubutikira tatereera yagudde muki kutte muzambi ee wallahi nabina gamba nti wa inna almunafiqa na yawmu nafus yara dhanbahu bwakole dhambi alirabanga kadhubabin waqa'a fi wajhihi alirabanga enswera emugudde mukyenyi najigamba ah enswera nekole je Nevao, ele anda da ordem e agora. Você quer saber ainda chamar da gamba? Se não chegamos já sohar, nem se jukiranga chegamos já na Muhammadin, sallallahu alaihi wasallam. Tu já kuchonge na kuchete kile. Se nenga bichiwa nchiwa chia sohaba, kuchilu chifa na gana. Fa inka bichiwa nchiwa chigamu chia sohaba. Fa inna sohaba ta ne sohaba wawa chogede. Falahu hukum arrafi. Chiba chini hukum yaji. Yaji gamu tia. Chia kuna bi Muhammadin, sallallahu alaihi wasallam. Kuwanga na biyama nyebi ebili dawa. هكذا الله أعلم والله أعلم فكرنا كنا نجد في جونغر وشتكي ربي بني تبارك وتعالى نبا بدأ بقى ما أنت بقولي أنا بقولي ممن نزل فانا نبويت نبقولي لذان بيو وكوزي غو متيما غو غوري كونيكا والله مجيزة مجيزة نجي خر عبد الله بن مسعود لا فكرنا كنا نجد أنت كنت تبارك الله فيك ngo mutima bugwenyika bobera manzile fanna bwetyo nga wowe dhambi bwo likoze nga wowe kutejita no sala ke kirego uli yango nawe chikola kitya chikujize eh wallahi kuba kusala ke kirego dhambi banani baraka Allah fik kujemera mbaka Muhammadin alayhi salatu wassalam kuli wallahi mutufu nchizaze kona yesu kozeti sayagalide mutufu mbadde sagala kisala kona yesu Omusajja tuwangadde naye emyaka n'emyaka n'emyaka Allah mukumire musilamu nga wallahi asalaka ekirevu naye nga gati wallahi bannange Allah kalinta onamumanyi musajja wenasana tumumanyi musajja mukulu ti Allah kalinta ekirevu kino genda kikola ntya era wallahi Allah olwamuta Pendek Allah ya anta, Allah ya anta. Ikhira macam mana? Ikhira salah aku gak kelat ya? Kamu tu fumun kasirul alqalb. Kata Allah Taala Subhanahu Wa Taala. Illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman walakin man sharha bil kufri sadran fa'alihi ghadab min Allah. Allah Taala Subhanahu Wa Taala. Subhanahu Wa Taala. Kamu tu wabak kedua. Wakul dhami. Allah subhanahu wa ta'ala msajimu subhanahu wa ta'ala katika huli ya dhambi yungu ulikoze mbutufu ulikoze mutima mwote nino mwana kakura Allah subhanahu wa ta'ala agenda kukuru kusajimu tegeri sabara Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah shalala ilaha ila anta sakhir kutubi lik Allah tusinka jumuru jubudako nga togira alladhina yuminuna bil ghaybi mahiya al ghaybi أكو غير كذي الله نعطوس زايبي اللي تبارك وتعالى بدش الله نعطوس أبو الدبون نادى الله إنك فون سوى بيل الدنيا نيا الله يرد سوى الله سبحانه وتعالى كنزه من مبنو ما قلت كنزاني من في يوم القيامة إنه خير مسلم